Yes, mbaniriza akadde kano mwasibye mutya munne aba following Afudde TV ginembe bagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribe ate ne munyiga akadde Teddy Bugingo alekera mu ggwanga lya UK era ngo naye n'abapasita bane bagenda okubanga asinkana ono agenda kuba atandika n'okubanga azimba chaachi ye ngenda kwambi kutuusaako maaso bagita Afudde TV y'ensonga nti eri nfunda gye basabiramu akadde kano omusomesa naye attiddwa mu bukambwe ono bamukubye omutwe ne bagwasa ngenda kwambi kutuusaako byonna muli mutya abali ekkata Saudi Arabia mikwano gyange Namubiru Jennifer ali mu ggwanga lya inkutomeddeko Namubiru bali okubanga ofollowing Afudde TV gy'abali Uganda abali mu America University of Chicago mbebaza ne bagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribe ne munyiga n'ekkade amawulire mbanagaga bagatambula okwetoloola eggwanga lyattu Uganda era nkwebaza gwe wena agifollowing Afudde TV Afudde News KBTV UG Kosanek RTV Uganda bagamba nti poliisi emukono ekutte abasuspect bataano era nga bano beekuusa kukutibwa kw'omusomesa amanyikiddwa nga Oloya Ivan emyaka 3 abadde musomesa ku Seta High School Mbala campus bagamba nti incident eno yabaddewo ng'ennaku z'omwezi 22/25 mu Bajjoseero katundu bakayita Bajjoseero mu Nnyenje Ward mu Goma Division era nga abakwatiddwa kuliko Kasumba Paulo mu myaka 21 era ng'ono Kajo Waka Mabale Simon myaka 23 Kajo Waka kuliko Kibuka Tomu ono makanika kuliko Rukoda Simon myaka 18 ono Kajo Waka kuliko Kandole Charles Dani myaka 16 era ng'ono Kajo Waka okusinziira ku ebyo ebiripotingiddwa bagamba nti Aloya Ivan ayavudde wakaawe yavudde waakolera amanyanga wali ku Seta High School Mbala campus ng'ayolekera wakaawe Bajjo bayitayo Bajjo era nga wano yalumbiddwa ne bamutta kumpi ne Code High School somero eryo munnaye mukazi we wakolera ono yabadde agenda mukazi we gy'akolera essomero baliyita Code High School yabadde bamutidde ku gate y'essomero eryo mutera we gyakolera bakuba ekyantabudde nsi ekyasinze okuba nga kinconfusinga bagamba mu musomesa bamusisa 7 ogw'ekiro yabadde ava 7 ogw'ekiro yadde ava ku mulimu kweri obudde nga babadde buyise nnyo anyway simanyi naye nga bagamba bamusisa 7 nandoko bamusiba bukyalire ng'omulamba abantu bagula bisa 7 kale nga bagula bye bakumakya nga bumaze kukya naye kati nebuuza bagamba nti bamusisa 7 bategedde batya era nga munnange poliisi omulambe gututte mulago ongera okuba nga gwekebejjebwa Kitalo ne bambi ekyomusomesa bwato bwe yatiddwa Seta High School efuuse Seta High School jjukira omuyizi kirala gye bamala okuba nga bamutta erishama tananna kufuna bwenkanya kati n'omusomesa bamusse naye ebisesinga munne emisango gino bwegiti soka ne weetegereza obulungi n'olaba binfinza okuba byekuusa ku mwana oyo eyafa gwe bagamba nti yeetabwe oyo erishama either ng'omusomesa abadde awakanya ekyessomero okuba nti nno likola ki okuba nti nno poliisi tebakwata abakulu b'essomero oba nga waliwo abamulumbe abafamire ya erishama olw'obusungu oba olya bamulumiza atayinza okuba alina kyamaanyi kukuttibwa kw'omwana waabwe era poliisi batunuulire bonna ku saidi y'essomero ne ku saidi ya erishama abassa omusajja ono si muvubuka omusajja ono bayinza okuba bavudde either mu famire ya erishama oba ku ssomero wennyini ng'oba olya abadde alina ebyama byakola ki byamanyi kukuva kw'omwana oyo kubanga omwana oyo bagamba ayinza okuba yattibwa buttibwa eyo nga nvudde ngazisalizo ndi wa Teddy Bugingo Teddy ayagala kugenda UK kusinkana bapasita banne UK waliwo so bapasita mikwano gye era ng'ono munne alina muteekateeka ya kuzimba kyaki ye Teddy alisooka pasita Bugingo okuzimba kyaki jjukira omwaka oguwedde nabagambye ate information yali nga ngeraga nti Teddy yagula ettaka eddene ettaka obwaguge ettaka bugule jjukira bwe yali ava pasita Bugingo sisuubira nti pasita Bugingo yamuwako ku sente ze baali basonzeza okuzimba kyaki sisuubira mpoziko kuba ettaka lyagala ogula ettaka ddene abasinga beebuuza ensimbi yazijja wa Teddy
nejjuka ssebo naye alina endiga ze era asobola ozisondamu akasente. Kakati abasinga bagamba nti ayinza okuba ng'abewa Pastor Bugingo nti Pastor Bugingo amuwa ku ssente nti kwanaatandikira nti Teddy Bugingo n'akola ki n'azigulamu ettaka. Jjuka Teddy agamba nti okuva wa Pastor Bugingo bali basonda ensimbi era ng'ensimbi ze basonda zaggula ttaka, wabula yava n'akofaminga n'agamba nti takakasa nti Pastor Bugingo yagula ettaka wagenda okubanga azimba Pentagon nti ettaka lyagulwa dda. Agamba nti takikakasa, tali sure. Mune ebyemu kwe bitambatambula akadde kano ku mitimbagano gya social media mbebaza mwena abanfollowing abasubscribinga ne munyiga kale nti mwakola kyamaanyi. Afudde Simba nazo zibatambatambula okwetondera eggwanga lyati Uganda agenda kuba azimba kyaki jagala njayeko kyaki ya Teddy Naluswa ng'asooka omwami we mukulu Bugingo akyali bbaawe temunkooti nga bubi akyali bbaawe tebanakubanga baawukana bakyali bafumbo mu mateeka. Ate wogenda mu URSB mu likolizi gye bali bakyali bafumbo makula yataliiyo makula yataliiyo. Abagamba nti Teddy waddembe ogenda mu maka ago n'afumba n'ofumba emmere n'alya nobaba yagadde n'asuulayo abatamenye etteeka lyonna abatamenye etteeka. Nabagamba n'ekirala Teddy waddembe ogenda ku sooti mili nabagamba mwakoze ssente mmeka wiiki eno mundage benna kampuni ezaleese obulango kampuni zisasula ssente mmeka ezaleeta obulango n'abibabuuza byonna ku sooti media. Abatalina teeka naye muli amenye wadde naaka naye ate makulu ate bwakola kiwagenda n'abibabuuza abamenya amateeka olw'ensonga nti tebambalanga mukyala wa Bugingo wa musajja mukulu Bugingo abamu gwe bayita Bugingo abamu bamuyita Bugingo naye nga munange byebyo bimu ku ebitambatambula kadde kano. Teddy agenda kubanga yayolekera mu ggwanga erya UK kubanga asisinkana bapasita mikuwano gye abasajja bakingere namwanga abazungu si bugalina bapasita bapasita tebakoma waffe Uganda wokka gye bali bapasita ate nayo bayitirivu bangi era abakkiriza mu ddiini y'obulokole bwa born again gye bali. Stay on YouTube platform ojja kuba ofuna ebisinga ate ebya kabi ebya bode ebya tabu mba nabyo wano wejasti kyoyina okakikimu kyokatika kunfollowinga ate osubscribinga onyigende kati abali era kabagidadi omaani mbagamba nti bambi mwakola kyabole nnyo kubanga mugifollowinga n'okubanga mwagikumirako byomunange muku ebitambatambula akadde kano ku social media onaawulira kyebigenda okubanga bikomekera naye nga ye omusomesa eyatiddwa abasajja neggwe abantu notamunula omukuba n'omwasa omutwe abamukubisiza peva oba byuma tuwali amanyi naye nga bamukubye bambi byebyo. Teddy agenda UK oya bulungi mwera baagala